Omukazi okuvaamu amaloboozi ag'enjawulo ng'omwami ogenda manya atya nti bannange omukyala oyo wano avuma amaloboozi. Amaloboozi ago tulina amaloboozi ga bika bingi agafuluma mu bitundu by'abakyala. Ogenda kwebuuza amaloboozi ago gafuluma wa? Tulinamu sayidi zino nti omwami bw'aba azina omukyala singa aba n'amazzi nga mangi gatandika okukontola amaloboozi nga gakontola ago. Natuwayo amaloboozi omukazi singa oba omuyingiza empewo gano gooba ng'osobola okuzina omukazi nakola pya pya nabanga anyampa okitegeera. Ne tubaawo n'abasajja ne mususa okuzina bannammwe ne batuuka n'okunyampira ddala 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 ne banyampa. Anyway, ekyo kiva ku ki? Tugenda kuba tukiraba waneeno ki ekikireeta yaga omwami wandibadde okwatota omukyala. Tugenda kubiraba waneeno naye nga zikama kwogera nze mira kwa muwomu mwe bali kusubscribinga kulikinga na commentinga. Bangi muli omwebuuza lwaki mira kulo kyatuba full video mukwano bya YouTube byakyukamuko otekayo video ziri ze twazannyanga nti otekawo bw'oti kabuzi kikole bw'oti okyuse bw'oti mukwano byakyukamuko anti bwa buzibu bwerere wano ku channel ya fehe ya YouTube naye nga basaba tugendere wano nga era embeera mukola ki uwe mugiraba watuba tutambulira era ensanja zisinga ebintu bikyukakyuka mukye mamanya bikyukakyuka naye nga tutambula n'omulenge guno oguba kukoza ki oguba guze kwata naba subscribinga mukwano subscribinga ate naba kulikinga likinga mukwano ate tuuke ku oyo gwe kikwatako singa aba agiriko mu bwetaavu era nga ajyetaagira ddala ddala ddala. Seko kutumbiraka abantu bangaide museze njawula Amerika kata Uganda bannaye n'emiriraano mwena mwena mbatumiddeko abajeekuumiddeko Miracle Media Uganda muli mbaka binyonyo ngai manyonyode ne magamba nti ba sweetheart tulina amaloboozi mangi agafuluma mufe abakyala mu bitundu ebyenjawulo oba kitegeera nga tugenda okubanga tulaba amaloboozi agasooka tulinamu abaami baffe abakuba obukyabali omwami singa oba okuba kakyabali n'okuuta ennyonnyo omukyala n'ayagala okubanga yeeta obanga ate amazzi asobola okufuluma eno mu bukyafu n'anyampa ate ne wano maaso n'abanga asobola okusumulula ttaapu kisinziira omukyala omukuuta kyenkanaki aba emugaya ne mu squeezing nga ne muteekawo force singa mba mukuba abakyala abo obukyabali. So mu kuleeta obukyabali obwo n'okakuba nnyonnyonyo omukyala oyo system ziri zitukeseera ne gata ne zita n'abanga asobola okunyampa. So kiba kirungi nnyonnyo nobelanga okuta wano okawo ino kubanga okuba kyetegeeza ku musino gwaffe guli ogwina obwagazi okuleeta amazzi ne feeling mwino kubanga mukuba mpola mpola naye bamuddira ne mukuuta nnyonnyo fosa ne mugiteke no yonayona wasima kituli kwegama mukabola nabulako wafulumiza empewo kitegeeza omukko ogwo gwina kuba gufulumira wa eri bukyafu oba emabega. So abami baffe kasubenti nekyo mukoze mutya mukitegedde netuba n'abakyala abafuluma amaloboozi wano mukubazina abami baffe bazina akabuzi kabuzi style eyo bannange njogere kindeke ki mwina okubanga mumanya nti olina okuzina bw'oti omukyala oba bw'oti lwaki nkirese ekintu kino eno nti abami baffe abamu temanyi kuzina style y'akabuzi eyo otuuka n'oyagala okubanga opiikya munno n'oyingiza nga wofuluma embono ono yonayona nobanga okola ki ng'ogifuluma ndoza wayo giraba kati ku foosi eno y'okuba ng'oyingira oyingirizaamu empewo wofuluma n'emwongera ddala kati wagenda n'ozza bw'oti empewo eno eba eyingidde muno munda yeetaaga okufuluma. So mu kufuluma okwo wateekamu bw'oti foosi era ejja tevulaba omukazi oyo afuna sawundi n'abanga anyapa okitegeera mu ngeri bw'etyo. So abaami baffe abalungi woma muli kuzina abakyala style ezo ez'okubata oba ez'okweta zesinga okuyingiza empewo nti omwami n'obanga wenawena osobola okwepimirako wona woyagala oguyingizaamu nga woyagala mwina okubanga muzi n'abakyala nga tofulumya nnyo ate lisita omuto guno gusigale wano ku mulyango obeere nga tovaamu wena wena mubanga tovaamu wena wena kiba kizibu nnyo empewo okubanga eyingira omukyala. Mwina okubikyusaamu okuba baby ba sweetheart subira ekyo mukitegedde. So gwe wena wena yeetaaze ebifaananyi ebirungi kugamba nti Queen Pix Queen Pix Studio
weri okukolera obulungi ennyo. Oyina mukologo, oyina birthday party, kugamba nti coverage yonna yonna bagikwatira ddala, tusangibwa Kibuye ku Salama Lodi, kujja kubanga otusanga enamba weziri awo gwe wena wena abayeetaze, kugamba nti bakola bulungi nnyo, ate bonna w'oli bakutuukako, oli wawa. Kasobera kasobesiga nobawo omulimu bakukolera ekyo kyonna kyobadde osuubira obulungi ennyo. Ngeze ne magamba nti abaami baffe mulina okubanga muyigengereje mu picha mu bannamwe, ngeje mu picha mu abakyala abo, naye natuka okubanga akunyumirwa bulungi nnyo nnyo nnyo. Nira kujano mbabuulire owembero omusajja alina embolo nene mukwano oba alina waya ennene. Ogwo omukyala ogenda kikolera kisinga obeera ate mufunda nnyo. Mulimu abaami abajja ne bakalakata abakyala mukwano. Omukyala n'akuta n'adduka ono okudduka. Ngenda kujano mbabuulire omwami style westo oyina mukwata otya, ogenda ku muzina otya, mulimu abaami nga bo baakula mukwano nga ye si waakuzannyirako, ng'ogendayo ng'onywedde ttampe kwa y'amazzi n'edduka n'eggolera n'osaba n'amalala. So embeera bwezo ngenda kujano mbabuulire tugakikola tutya, tugenda kikwata tutya, buli kimu kisobole okuba nga kikola ki nga kitambula bulungi nnyo nnyo maridadi sana. Naye gwe wena wena yeetaze milako alina ku mirimu enamba eri 0757119402 oba 0784505796. Ate ojja kuba onfunirawo bulungi nnyo nnyo gwetaze miracle omuwomu oba miracle media yetaze kuyimbira ku mukolo gwo olina kupatepate mukwano enamba ojja kuyita kwezo kujja kubanga onoonyeza. Ne magamba nti tukyali mu ssaalo za kwepicha nti gwe omwami wena wena ng'opicha omukyala yiga bakwata omukyala, omukyala munywegere omukyala pozina magambye ebitundu ebiva amaloboozi baada uno okusikina omuntu nga yabadde asikina bulungi okimanyi nti no ero liba ddoboozi era omwami kimuleetera obusuwani n'okwongera ofokasinga ku mulimu gw'aba aliko, ekyobadde okimanyi bulungi naye bannange. So tulina okuba nga twebereramu mu mbeera bwezito, tubere nga tunyumirwa muhabbat. Abaami kansuubire nti muyize mulekerawo okuba nga mukola mutya nga bannammwe mubafulumya amaloboozi. Tulinawo omwami singa bagudde omukyala ebbakuli, abakyala mbagamba nnyo ne magamba nti bw'oba ogenda mu kwegatta oba ogenda mu kikolwa ne munno, fuba nnyo okulaba ng'okola ebintu bino wammanga, sooka ofuyise. Soko ogenda emmanju weeyonje. Lwaki nkyogedde bwe ntyo? Nti w'otuuka okuba nga mu sisitemu y'okumala wali jjukira weeta wenna, w'oba ng'obadde n'omukka omukyamu, ogenda kufuluma nga munnaku gw'ebbakuli oba ng'ali mu kkupiica. So singa oba ogenzi ne weeyonja, kitegeeza osobola okuweta, tosobola kuvaamu mpewo mbi esobola kusettaza munno. Ebintu nno bino biba byakuyiga nnyo. Abamu bigera bibigwa ku bakyala oba abaami. Saba zino njogera ku bakyala naye nga n'abaami nammwe munyampa, singa muba muli mukuzina emmana munyampa. Kakasa nti nno ogenda kugenda mu sekisi n'omuntu, sooka weeyonje, ogende emmanju obukyafu obutyemu, obeere ng'oli kiliini bulungi, genda ofuyise kuba tojja kubeera nga munna muli mu kwezina. Omugambe nti sooka ondeke enfuke mukwana, ate kiba kya oba omutadde ku sayidi endala ey'obuwoomi nga yonna yonna kwegamba ogigyewo momenti yonna alina oba ogigyewo. So tulina okusooka okuba ne tubeera nga ffe ffennyini twetoowolola mu mibiri gyaffe, ne weetegekera munno nga naye akimanyi kyagendako, mugenda kukyekola obulungi ennyo. Sigenda kubanga njogera nnyo gwe nafunyemu ekyokuyigayiga naye nga nabaga mituga kutandika kutambulira mu mbeera zino ngeyo muziraba nti w'obanga oyagala sitayilo ziri ezimalayo osobola okudda mu vidiyo zange ez'emabega. Oyagala kabuzi sitayilo bagikola batya? Oyagala akagongogongo? Oyagala bukiika? Dda ku vidiyo z'emabega gye ziri. Ng'oyagala akishoni? Kuba kati we twatuuse wakola like ekintu bwe kityo bamikwano kyano
baina ebintu emu bata bacha bikiriza ku chano kuno so wokiriza ninja nangwa kwa idea yenga tudde wano wenti nkusaba tutambulira awo mushitegera nadi nsoko kuwebaza okubanga mwakiriza enchuka chuka ne manga mbaitira kumusa momba ichira ko maulire naga guddewo na ne baserebo baffe nyoma ngembera yuna yuna mujikiriza wa mukwano kwa tena wa subscribing mukwano gama ne munno na yakola chi a subscribing esoyo kutuka kwa ye na ina gwachikwata ko sira kwa ngasuka wano tujja kubata nikirao mweda.